kubalaze ya wiki ino kugatali kumfutu wakulaze guli ya Andrew Felix Kaweesi ngali kuchige ruengo heyo giri ya mafuku linombako mchale we ruengo sese na muju robota kanya webali na mchitondo na ye salawo kutongela kubanga ebigambo ebisinga olumu tubyogeza kusungu olumu tubyogeza kutamanya bali ku mukolo gw'okusonda ensimbi ez'okuzimba ekereziya eya St Mary's Kitolo Father Matthias Waswa n'alangirira okumala obuzibu obwo njagala kumwita katula kukaanye ngomwatu mwemudde ate tweyeze n'oluki n'olulimi kumukolo guno Kaweesi yatabukira ababeeyita abakadde ne bamuddako lwamukulokota ate nga yasooka n'okufuna diguli ey'okubiri mu kitondo kati obumanyi obwo kumpa obusobozi obutatabuna obuntu obutonotono Kulokusatu la wiki ni ya gende bina mtungu na subiza familia yomchala Enjonyi ya polisi kuyati kulida kusiri ya kunyumba ye Naba subizo kubazi mbile mpya Zeni ba engineer wano Umulimo kwa wewa genda kutunula Enyumbe nunga wewa de Wabata gavu deko Shiketso ulo kola Ya tege zanti buliomu ya kosebwa Wakudu kilo ngane nyumbe ndala Ezayo nonibwa Zali za kudabilizi wa Kwa la chuchikole nchi Wiki ino ngatena kubwa ngatumaze Kuluna kule rumi ya genda kumidia senda na yugira Kwa lipota Human Rights Watch Kupyo kutiwa kwa banto Eka sese Ya samba jibia lipoti ya full mizibwa Nti abana batu wa mkulumbo lubiri Olomu singa chaozi wezi limombele Timuli mwana nomu wane chikumu haba swadu Ya freedom Oye naga ndi mwari mwabana Alete report Oni ya tege zanti abanto Chikumu mba sato wibafira Mpulumba kanyika sese Chikende luwa chayo chetulamu Eyagala kono na linya y'ebitongole ku madembe mu gwanga Kumekole jenja ulo Kaweesi za kubiriza abasirikale okukuma empisa mu byajukirwa ku yali asibula mu munyezi wa police mukamera Emiliano ya kubiriza yali amudira mbigiri aruna isabirie okulwanyisa abafira abakunganira ku police ezenja ulo they were very who stand there and they begin connecting people who come with problems here with CID with traffic they are not police officers their work is to kufera Mwabisile bino ngali mu ofisi ye yayogera ko ndabukire TV navumira ibikorwa ibyabantu okutwali amateka mu ngalo ngabata banawe mu songa ezitalimo ikizibu kino ekyo okutwali amateka mu ngalo ya kyetaaga okunogerwa eddagala era butakirwanyisa ojagenda okwesanga ngabantu balowooza n'okuza nti eriyo mateeka ekizibu kino kize kikula lulinga n'abamu bw'okiraba ng'olaba abantu babeeranga bakikola mu bubba era nga batono ate basinga kubeera baami naye ku mulundi guno abakyalo basanga beenyigira mu kintu kino n'abaana bato ekitegeeza nti kiba kyali nsonyi kitegeeza nti kiba kyaliwo okutya ekizibu kyeyongera kukula buli kumakya buli lunaku era tulina okinogera eddagala kubanga embeera ekyukidde ddala ddala siringa nga bwe kyali abasinga okukola okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka buno twali amateeka mu ngalo be bavuzi ba boda boda ebitundu ebisinze okubeeramu obuzibu buno okusingira ddala kirini kizibu kiri mu Buganda wano